Omulabirizi w’Emukono James William Ssebagala Asiibudde abakristaayo ku kkanisa ya St. Peter Lugazi Town Church n’ababuulira by’ayisemu mu bulabirizi buno. Waliwo olunaku lumu, there was one day. Twali wano, nebabeerawo byali bigenda mu maaso, ne batuyita mu kkooti, nesanga ndi mu kaduukuluka kkooti. Ataddeko n’abaana 65 emikono. Ekisaakye kiva mu ggulu. Anyikirenga okubeera omirembe gyonna. Yeesa abadde nkono w’Olugazi Canon Kironde balamaze ayanjulidde abakristaayo embalirira ey’okutuuza omulabirizi omuggya. Kubanga omutemwa gwaffe guliko obukadde 7 aba St. Peter's. Bavudde yayolekedde okusomera All Saints Namataba n’ateekako abaana 13 emikono n’abasaba okufuula Katonda mukwano gwabwe. Katonda ye Katonda ayizaaki byonna. Enaguddewo n’ekizimbe ky’essomero ng’alikulira Steven Matovulukwata agambye nti bafunye okusoomoozebwa naddala mu ndiisa y’abaana olw’emiwendo gy’ebintu okulinnya. Emmere tekyagulika, kakibe kijanjalo, kakikabika wumba, ate nga n’abazadde baffe enfuna yaabwe ntono. N’omulabirizi wa West Yankole Johnson Tunumujuni asibye abasomesa okulekerawo okunywa ebitamiiza n’akuutira n’abayizi okunyweza ekkalaamu nga kye kijja okubayamba mu biseera byabwe eby'omu maaso. Embrace! Get committed to education. Bino abyogeredde ku mataazi w'essonde mu kusabira ab'ekyomusanvu omukolo ogwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuli n'ababaka ba Paalamenti. Addukanya essomero Jackson Tumuhirirwe asabye gavumenti okutunula mu kyebbeeyi y'ebintu okulinnya kyagamba nti gwetandize entambula y'emirimu. Amafuta gaalinnya, emmere n'erinnya. Tubadde tuli mu kuzimba. Omwana yenna aba akoze ateekwa okugenda mu sini. Tubazeemu buzamaani. Ne provost w'obulabirizi w'Emukono Reverend Canon Enos Kagodo Kito asabye abakristaayo okwedda ku Neeyisa naddala okwewala obusosoze. Bino abyogeredde ku kkanisa ya St. Apollo kiva e Bulaaya e Nakibizi mu division y'Enjeru mu disitulikiti y'e Buikwe. Sabadinkono w'Enakibizi Reverend Venerable Bujeje William Kityo ategeeza nga batandika kaweefube ow'okusinza n'okuweereza Katonda mu nnimi ennansi. Batandika n'aba Western, tuzaako aba East, batugenda n'aba Busoga, baddako. Omukubiriza w'Enakibizi Nathan Tebandeke Rukanga asibye abantu okwettanira amasinzizo n'okuweereza Katonda. Nze mbakubiriza bendirenya amasinzizo. Kubanga amasinzizo ge gatubeera okufuuka abantu. Basonze obukadde 6 okudduukirira omulimu gw'okuzimba ennyumba ya Ssaabadinkoni mu kitundu kino. Ne Bishop Hannington Yambale akuutidde abazadde n'abasomesa okuba ekyokulabirako eri abaana n'okutumbula ebitone byabwe. Abyogeredde ku Godwin's Primary Nakifuma mu disitulikiti y'e Mukono mu kujaguza emyaka 2 mu buweereza. Bateekemu amaanyi n'okugenda mu maaso okutendeka abaana baffe. Abayizi boolesezza ebitone ku mukolo ogwetabiddwako abazadde ng'ali yakitabo omu ku batandisi asiimye gavumenti olw'okubateerawo embeera ennungi basobola okubangulira abaana b'eggwanga. Tubadde tukola ne communities n'abaana abatalina mwasirizi. Yetuli ekituyambye mu nsi muno okubeerawo kuba na mpisa nga tussa ekitiibwa mu bakama baffe.